Abatula abalungi nze Jonas Sentongo mbaniriza ate nate ku mukutu gaffe omuganzi ogwa TV Files. Yes, tebyazze bulungi omukulu Tamale Mirundi yatuvuddeko ku maaso mu kiro ekyakeseza olunaku olwaleero. Yes, wenyimidde kano mu kaseera kaakano ge makaage agasangibwa ezzana. Abantu ab'enjawulo bagezaako kubanga ate batuukirawo ddala okubanga ate bakungubagira wamu n'ab'enju y'omugenzi Tamale Mirundi. Mu kaseera kano kennyini ngenda kuba ate ntalaagamukko ku bantu ab'enjawulo tusobole okubanga ate tubabuuza ku ebyo ebibadde bifa ku mugenzi. Temuvaawo. Muzeeyi tukimanyi nti yawummula okukola mu gavumenti emyaka gibadde nga 10 emabega ne bamuwa ekifo ekya advisor n'akigaana era abadde akwesanya engombe egamba ky'omwana aliba omugezi w'omuggyako essimu ennamu n'omuwenfu naye agikasuka kati nze lwaki banjeko kiri ekifo ne banteeka ku kino sijja kitwala naye abadde afuba nnyo okulaba ng'ayiiya okusobola okweyimirizaawo. Mubadde mumulaba ng'akola enkofiira, akola t-shirt, akola emisipi, waliwo emisipi gy'akola, engatto, buli kimu kyonna abadde akigezaako ate n'akitwalira n'abituwa ne tubipalira abantu ku ofiisi ne babigula. N'olwekyo ayigiriza abantu bangi okukola okusobola okukola okwebeezaawo tekikwetagisa kumala kufuna mulimu mu gavumenti yadde omaze okusoma okubeera nga bweyimirizaawo. Kale abatula abalungi mu kaseera kano negatiddwako omwami agenda kuba ate atutangazaamu ku bitya wa era ddi Tamale Mirundi gy'agenda okuba ng'agalamizibwa. Omukulu Ssebo nga kitalo nnyo. Kitalo nnyo Ssebo. Olunaku olw'enkya amanya nze Nuruddin Sentongo Sali ndi mwana mu maka gano. Olunaku olw'enkya ku Lwokuna bode tugenda jijja mu Uganda Funeral Service egende butereevu ku kyaki eBunnamuwaya ku ssaawa 4 tugenda kuba n'okusaba mu kyaki eBunnamuwaya. Bwe tuva mu kyaki eBunnamuwaya tugenda kukomawo mu maka wano ezzana ku Lwokuna esulewo ku Lwokutaano ate tugitwale mu maka agali ekyengera. Ekyengera awo wetera ku Sheero ku muzikiti ekyengera n'ogenda mu Masanda zone wegende okusula nawo wagenda kubawo okusaba ku ssaawa 4 ku Lwokutaano. Kati ku Lwomukaaga twolekere Matale Kalagala mu kyotera tuziike ku Sande ku ssaawa 8 ku lunaku olw'Essande. Sewo endagiriro ezirikkiriya omuntu atambula atya okutuuka Matale? Kaakati w'otuuka mu tawuni ekaliisizo mu tawuni mwennyini waliwo ekkubo eryambuka wewetera ku ddyo naye ovugako tewera na kilomita era oba wakambuka bwoti ojja kubanga otandika okulaba abantu ab'ebigere abagenda okuziika n'emmotoka era kyemmanyi n'obunene bw'omugenzi emmotoka zizala okutuuka mu tawuni ekaliisizo naye abagenda abamu bajja kusimbula ekyengera mu maka ag'ekyengera abamu bajja kusimbula mu maka wano ag'ezzana. Okukungubaga okukulu kugenda beera waneneza. Ekituufu okukungubaga okukulu kugenda kubeera wano kubanga gano ge maka amakulu era w'ensonga lwaki wasookedde. Ssebo kale tweyanza nnyo tweyanza Tamale Mirundi yaliko naye nga bwe bateekako abantu abalala baŋola Tamale Mirundi yali omuntu omusomesa era ayigiriza mu ggwanga lyonna wabula eggwanga lyonna lifiiriddwa nnyo naffe Tamale Mirundi. Okay, mwasibye mutya mwenna abatulaba amanya nze Jonas Sentongo mbaniriza ate nate ku mukutu gaffe omuganzi ogwa TV Files gwene yakatwenga kogenda ddala mu maaso n'okubanga ate osubscribinga. Well, olunaku olwaleero ate ebintu tebyajjidde ddala bulungi. Twaguddemu enkikwe oba ekikangabwa ekyamaanyi ennyo. Omukulu Tamale Mirundi yatuvuddeko ku maaso olunaku mu kiro ekyakeseza olunaku olwaleero.
weewaawo akaseera kano tuli waneno zana makage abakungubazi ab'enjawulo bonna bajjidde ddala okuba nga ate bakungubagira Tamale mirundi eyabavuddeko mu kaseera ako. Naye mu kaseera kano negatiddwako omwami Jacob omutuuze. Tugenda kuba ate tunyumyamuko tutatangazemuko ne ku kifaananyi ky'omugenzi babadde nga ate akyali mulamu. Omukulu Ssebo nga bitalo nnyo Ssebo, era kino ekyalo kino bakiyita Kirimanyaga, kisangibwa mu Bunamad division, ate nze meya w'e Bunamad division, ate ndi munnamawulire ku sayidi eri endala. So tuviiriddwako omuntu abadde omugaso ku kitundu kyaffe kino ekyalo kye bayita Kirimanyaga. Ekyalo kino kye kimu ku byalo ebikyasinze okubeeramu amazzi, era y'omu ku basajja abalwanyi nnyo okulaba nti nno oluusi tufuna grader okuva mu gavumenti ezituyambako kubanga amazzi emirala tugigaziya. Kali akanaala kali kolaba y'omu ku basajja abakalwanyisa okuvaawo, naye nga omanyi kalimu abantu ab'amaanyi. So tugera mu misinga ate nga ndi kusaidia mu mawulire y'omu ku basajja abadde bawa baganda baffe emirimu naddala ba blogger nga takalubiriza kumujjako interview, nga teyewulira kumujjako interview as long as okola ki akola byayagala. So tufiiriddwa omuntu atali mwangu. Wetufunira Bunamad division twakafiira abantu ab'amaanyi, twafiira even Lagu, ne tufiira Isma, ne tufiirwa omukulu Katolubwama, Katono yazzeeko. Naye kyonna kyonna kyekiri Mukama yagaba era yajjawo. Kale olunaku olwaleero tubadde twagala okujjukira olunaku luno tulugabanire wamu nga tujjukira omugenzi mukulu Tamale mirundi. Omumanya mu kaseera ki era enkolagana yammwe yali etambula etya mu bintu by'emirimu? Mukulu Tamale mirundi na mu kusookera ddala okujja mu kyalo kino kye bayita Zana ekiriraanye kino kyali mu Kirimanyaga. Namumanya ng'omuntu omwogezi omuwambuzi wa president. Ebiseera ali kavubuka kato nnyo nga mpangisa kalumu kange kamu, naye nga ali mu nsinda nga nange ndi mu nsinda. Ensi gye ndimu entertainment nga tajja nnyo. Ensi eyo eya entertainment ogitandika ogijjamu abizze mu biseera bino nga bamaze omukyusa State House emugobye, president amugobye n'atandika okujja mu nsi eno. Kati si emu ku basajja bojjokera mukibuga nti abadde mwangu nnyo wokola ekintu ng'omukulembeze nga tekijja mu kabirayo oba mu kategoreyo akulumba. Nze nasooka okumwaka ontinga nga mbukulembeze bwange mu kanaala ako. Bajja ne bateekawo akanaala ako, abantu bagamba chairman yalidde ssente. Tugenda okunoonyereza nga omuntu era ssente ate mukulembeze munnaffe ali mugundi endala n'amuleka. So musajja adde mulwanyi nnyo ate si mwangu akunyomebwa. Olina okubeera omugezi ennyo okumulizoninga out, ate olina okubeera nga oli soba okumusobola n'okumujjako interview. Si kyangu nnyo okujja ku Tamale mirundi interview, muyinza okutabuka. So olina okuba nga otegedde ng'omusome ng'omumanyi ng'osookera kumakya okuba nga okole ebintu byayagala ne mubeera mu interview nga temwenamina temwesise. So nze ku lwange tugera mu misinga ekisookera ddala nti bakyali baffe bangi nnyo ababafuna ssente ku mitimbagano babadde abeezaawo. Ekyokubiri tugera mu misinga abe Bunamaya nti ye muntu abadde ayogera ensonga ng'ensonga eyamba ekitundu kye, kubanga ne mukazi we politician, mukazi we mu kisanja kiri kyagwa yali akiikira ku division wendi. Kati saawa zino agenda kukoma mu kalulu akaddako era agenda kuddayo ku division. So tugera mu misinga. Yes, nga gwe omukulembeze w'ekyalo kino kwabadde awangaalira, embeera ze zo zibadde zitya? Tabadde walusunguyiza ku bantu abamulinaanye oba abadde ayaniriza kiisi na buli muntu abadde amutuukira emaka? Tamale mirundi y'omu ku basajja n'owakusanga opaakinze otalina kupaakinga ng'ava mu mmotoka yo n'agamba munnange va mu mmotoka tusobola givuga tugizze wani ekkubo ly'abantu. Ye muntu akola ebibiye. Bw'okola ekintu ekinyigiriza ekintu oba ekitundu kyatwala oba kyalimu, ye muntu akugambako ate yekweka nga agambako. Avaayo n'omala nti Tamale mirundi gyayo emmotoka yo, bw'ogaana ogijjayo abadde atambula n'omusirikale wakinga bagijja nga bagittemeka emabbali. Abadde si muntu wakunyigira mu ttooke. Ye muntu gw'osobola okukolako ekintu ng'omanyi nti n'owera either mu bigambo oba mu ntegeera oba ng'olina ne connections. Tabadde mwangu, abadde muzibuzibu ate nga mukambwe.
Okay, katwogeremuko ku ngeri ate gy'abba tolinzeemu n'obulwadde obubadde bumuluma. Obulwadde buno tebwategerekese bulungi. Biki ebibadde bimusumbuyira ddala? Obulwadde obwo bubadde so sensitive nakoma okumanya nga bagamba mbu butwa. Ng'omirimu gye tulimu tugira emirimu gye tulimu twogera ebintu ebinyiiza abantu, ebisanyusa abantu awamu, ebisanyusa ne kampuni oba ebinyiiza kampuni endala, n'ebinyiiza gavumenti eriko. Tukize tugaane nti yes afudde bulwadde. Obulwadde bwakozingibwa ekintu kitanakutegeerekeka. Naye manya byonna byabadde akola biviiriddeko obulwadde bw'okubeerawo buti. Byabadde ayogera ku mitimbagano ku social media ez'enjawulo, ku YouTube ez'enjawulo, byaviirako ye okubeera mu mbeera bw'eti. Era kino n'enkiwa nnyo abantu mwenna ba blogger naddala aboogera ku nsonga ezinyigiriza abantu. Weegendereze gy'otambulira, weegendereze bw'oyita mikwano gyo, weegendereze abantu b'okwata mu ngalo kubanga ennaku zino waliwo obutwa bwe omuntu yajja nakukwatako waati nakulekera nga akatonda nga manya katuuka gakubeera active emyaka egyo oba omwaka ogwo. So weegendereze nnyo ng'olira n'abantu naddala ng'oyogera ku nsonga eziruma eggwanga oba ezitasa abantu abali mu Uganda oba ng'oyogera ensonga ezimu ezinyiiza abantu. So kikyo kibaddewo nti byabadde akola okwogera kwe kakuviiriddeko endwadde eno. Kale mu kaseera kano nga nkusiibula waategeddeko ku programu engeri gye naetambula n'aleetebwako waneno mu maka go okusuulwabo ye n'ebyokuziika byo biyimiridde bitya? Kyensuubira nti alina okujja wano alina okusulayo emirundi ebiri. State House yamututte naye bagenda mukomyawo nga amaze mutweetinga. Okusinziira ku ddambe lye nawulira oba lye nalabyeko wava wano balina omuteeka Kansanga Kabalagala eyo then naye abeereyoko tulooke tugende tuziike. Kuziika sinaba kubeera konkushuwa naye ekyemanyi nti wano bagenda mukomyawo oba mukomyawo alina okusulawo n'enkya. Kale tuyanzanya tweyanzege omwoyo gw'omugenzi omukama aguumuze mirembe. Ffenna lyekkubo omuntu osobola kutegeera kufa paka ng'okufa kuzeewuwo. Bw'otegeera nti n'omuntu afudde gw'obadde omanyi nti gundi afudde ojja okutegeera okufa. Ffenna lyekkubo just atusooseeyo naffe twetegeke okolera omulambo gwe ani agenda okujjukira banaababe banamawulire abanijja okukeera mu ky'okubeera ku bulumbeerwo nebaga nti musajja munamawulire munaffe akoze kino. So tutegekera okufa kwaffe kubanga nze naawe tujja kutobera okufa lumu. Kale n'olw'ensonga eyo tugenda kuba ate twongerera ddala okubatangaaza n'okubalaga embeera bw'atya ate bwerabise mu maka g'omugenzi. Temuvaawo. Abantu bonna nyagala okuwuliza ku programu ya Tamale Mirundi yaliko naye nga bwe bateekako abantu abalala baŋoola Tamale Mirundi yali omuntu omusomesa era ayigiriza mu ggwanga lyonna wabula eggwanga lyonna lifiiriddwa nnyo naffe Tamale Mirundi. Kale mu bakungubazi omu gwendi naye ye omwami taata w'omugenzi Isma Alexis abangi kumali mumanyi nga Jjajja Ichuli naye azze okubanga ate akungubagira wamu naffe era awangalira ku kyalo kino yabadde omu ku baneiba b'omugenzi. Muzeeyi nga kitalo nnyo munnange kubona kw'amaanyi ebyazze bulungi Katonda bw'atyo bwe yageze omwagala omukwano nabanga akoze eki ate onze tali mu bya neighbor byokka ne twavuka ba Luganda tuwangadde ebbanga ddene okufa okusooka ano ffe tusooseeko wano naye ndowooza onfuna ng'olwo yakatandika n'okumanya nti anaatandika okugenda atandika mu byamawulire olwo bali mu muno ndowooza onfuna balabe babeerawo batya naye nga beeyanga baki nangamba bwentyo bwenkoze guma otomanya nga atandiikiriza bw'atyo n'agenda ng'akuguka. Muzeeyi engeri gy'obadde neiba we ate ng'era wafuuka kitundutunde ku ye mukulu Tamale Mirundi obulamu bwe abadde abulivinga atya okutwaliza awamu eri mmwe baneiba bwe ng'ayaniriza buli kiisi na buli muntu. Ye mwattu olw'okuba nti abantu abamu bamulaba nga tuwangadde naye engeri bw'aba nga ayogedde n'obukambwe olowooza nti
talina mukono bano naye nga sijja kuli buli ekigwe wa muntu atuukawo nga talina bukambe ate ffe ewuwe tuyingira firi baneiba ndowooza nga ye muntu omukakkamu bino tubirabanga onuwa nti ayogedde nti yembeera ze abantu ze bamulabiramu ze bamutwaliramu naye nga ate ffe nembeera gye tuli naye gye tuwangala naye embeera empitirivu kubanga nze wanga badde takonkona wanga olaba bulabi ng'ayita kasajja kwako emitwalo 10 ndowooza onfuna nze abadde jabuzi igasi jja kunalira sente zizo ogira olyako ndowooza onfuna kale biki ebimu ku ebyo byotagenda mwerabirirako mwatuusa musubidde lwa nsonga twafuuka b'omukwano ennyo ekigwe wange kyekigudde buwe ate mu b'omukwano ne tufuuka ba Luganda ate ye mu mutima gwe nga akyogera kyenye n'owozzayo mu butambi bwazza Uganda wadde nga zzeeyo wange okuziyaga nti gwe nsinga okwagala ennyo ku kyalo Haji Kasajja olw'ensonga we mbadde mu gavumenti we bampadde ebifo 2 eby'okutwala abantu e Makka nze gwe nkoze eki gwe nnoze era ng'oyajja yaŋŋamba Haji wegolole kanzu wano ekintu kiwedde naye olwokuba yajja nanga oluvannyuma ndimune bansambye amakuli bikoze eki biganye naye nga obulamu bwe bulowoleza mu nze kubanga tuvudde wala teyaliiwo ebiseera ebimu n'afiirwa muganda we naye agenda okujja nga nze mayiti nagituusiza dde ekalisizo nga bagizise n'ogiziika kale ketwafuuka ba Luganda kale Haji sigenda kuba ate nga nkwogeza ebisukkakaawo wabula katusabe omwoyo gw'omugenzi ogulamusa ekisa kale